Tukyaziinyuuka, naye kuziinyuuka nziinyuuka nziinyuuka na baana, baana bato. Nze bemmanyi be balina enjogera eno enfu. Simanyi oba abazadde baffe, abazadde mukulu ng'oliawo oli myaka gyange eno n'okusukkawo, osobola okwogera ebigambo bino. Luli nabikuwaako, njagala nkwongera ebirala. Ebigambo nno bino byatusengekebwa omukulu Ntanda Nsereko, yabitusengekera n'atugamba nti atutereeze, tutereeze, tubyogera bubi, kubanga yatugamba nti enjogera egamba nti balangiridde omuyizi ani asinze banne. Era ebyo mbiwuliddeko nga mubyogera, balangiridde omuyizi ani asinze banne, ne tugamba nti balangiridde omuyizi asinze banne. Mutegeeze langi ki gy'ayagala, mutegeeze langi gy'ayagala, so si langi ki gy'ayagala. Yiga engeri ki ey'okulimamu vanilla, yiga engeri y'okulima vanilla. Ebigambo bino nsuubira ofuna enjawulo. Yabalaze ekifo wa we yakweka ebintu, yabalaze ekifo we yakweka ebintu. Anoonyereza ku bantu baani abaamubba, anoonyereza ku bantu abaamubba. Bwe tutyo bwe twogera ne tujja wano. Mukwano wange wano nno, abaana bange abasoma, bwe mutyo bwe mukola ensobi zino. Oyo mami, oyo mukwano wange, tusoma naye ku ssomero, oyo mukwano wange oba mikwano bange, abo babo bamikwano bange. Kakati nno nojowulira bakulu bannange, kiba kikwano, muli mutya bakikwano, kiba simanya bamikwano, mubyogera mutya? Nate nebyabakazi mwe musinga okubyeyogeza, abakazi abakulu. Kiba kikwano, kikwano jangu, kikwano jangu onguleko wano. Bakazi bannange mmwe abakulu babansinga n'emyaka, mwe muzitera okubyeyogeza ebyo, ddala bakazi abakulu mmwe, mwe musinga okubyeyogeza, bakikwano. Mukwano wange, eyo mboozi nfu. Mukwano gwange, mikwano bange, si bwe kirina okuba, mikwano gyange. Mukwano wo, oyo mukwano wo, tomujjukira, oyo mukwano wo, mukwano gwo, mikwano bo. Era abaana mutera okukyogera bino, mubyogera mu bukyamu. Si mikwano bo, kigambo kiri mikwano gyo. Bakwano bange, mami, abo bakwano bange, nsoma nabo ku ssomero. Egyo mikwano gyange, so si bakwano bange. Bakwano bo, bakwano bammwe, mikwano gyammwe, so si bakwano bammwe. Bakwano baabwe, so si mikwano bakwano baabwe. Ekigambo kiri mikwano gyabwe, so si bakwano baabwe. Ne tujja ku bantu bannange abakulu, ne mutera okugamba nti ab'eŋŋanda bange bannyima ssente, ab'eŋŋanda bange bamboola. Ekigambo kiri nti abooluganda, abooluganda bange, so si ab'eŋŋanda bange, ab'eŋŋanda baffe. Jjajjange oba jjajjaffe, so si jjajja wange. Senga wange, mwannyina wange, mwannyina waffe, mwannyina wo, ebyo byonna byonna bifu. Gamba nti jjajjange, kojjange, jjajja ow'ennasuuti, jjajja ow'egindi, jjajja ow'egindi. Mwannyinaffe, so si mwannyina waffe oba mwannyinawo, mwannyoko. Kati ne mugamba bba wange, kimpulikikira bubi nno. Bba wange, yayagala bba wange, balo wange, ayagala balo wange. Oyo nno yatereezezaamu, yayagala baze oba baze yamwagala, so si bba wange. Kigambo kiri baze, bw'aba woowa wa mulala aba balo, so si baloowo. Kuba mutera kikozesa baloowo, najja wano naneewolako sente, oyo baloowo. Nedda, balo, kigambo kiri balo. Bawaffe, bawaffe yagenda, baffe, si bawaffe. Babbaabwe, babba baabwe, mugamba babba baabwe, babbaabwe kyekituufu. Kati nemugenda mukola mwami Ssaalongo, Ssaalongo taba mwami oba mukyala Nnaalongo, Nnaalongo aba Nnaalongo ne Ssaalongo aba Ssaalongo. Amannya gange bampita Kasalina Nammanda, amannya gange nze, so si bampita. Kati baba bakuyita gwe weeyitaani? Gwe gwani? Bali bakuyita eryo, naye gwe gwani? Amannya gange nze Kasalina Nammanda, so si amannya gange bampita Daani. Aa, si bwe kityo bwe kiri. Ne mujja mugamba zibanka, banaye zibanka zisimbya layini. Zibanka kigambo banka kya Lungereza. Kati bw'ogambako nti zibanka oba otabiikiriza Mungereza aba takitegedde n'Omuganda aba tagitegedde. Gamba nti banka, tokyongerezaako nti zibanka oba zibaasi oba ziroole oba zikampuni oba zi disitulikiti oba zi yunivasite. Toyongerezaako. Bw'oba okyogedde gamba loole, loole wano zijjanga nnya, so si ziroole. Kampuni oba amakampuni, so si zi kampuni, so si zi disitulikiti. Gamba disitulikiti, kireke kyetengerere. Zoofiisi, ziwoofiisi, gamba woofiisi, so si ziwoofiisi. Mbuulira ddi lw'ogenda okubeera wano? Yagenze kubeera nga bannamawulire bannaffe ab'omupiira bazze babeere nga bayiga Oluganda. Mujje mubeere nga mutendekebwa okuyiga okuyimba. Bajja kubeera nga bakomawo ku ssaawa 2. Tubayamba okubeera nga basobola okufuna visa. Owulira njogera bulungi, gwe owulira ekintu kivaayo bulungi. Yagenze Buyindi kujjanjabibwa, so si yagenze Indiya kubeera nga ajjanjabibwa. Yagenze Buyindi kujjanjabibwa. Bazze babeere nga bayiga, bazze kuyiga Luganda. Kaakati bagenze basobole okubeera nga basaba. Yii bannange, mujje mubeere nga mutendekebwa, mujje mutendekebwa okuyimba, so si kubeera nga. Mwebale okubeera nga mutuwuliriza. Banna, banna, ba, aba, aba, abempuliziganya wano ku mpewo, mwebale kubeera nga mutuwuliriza, mwebale kutuwuliriza. Jangu osobole okubeera nga oyiga, jangu oyige. Kimala. Mwe mugamba n'okugamba mbu olulimi Oluganda lulina ebigambo bingi nnyo, naye ow'Oluzungu aba yavuddewo dda. Naye kati teebereza ekigambo kino, jangu osobole okubeera nga oyiga. Jangu oyige. Kyanyukuta ziizo ntono nnyo, jangu oyige. Kati mwe abatatereeza lulimi lwaffe era abalwonoonye, mwe mulufulo, jangu osobole okubeera nga oyiga. Nze ne nkugamba mu lulimi olutuufu nti jangu oyige. Tagenda kubeera nga abeerawo, tajja kubaawo. Kati nabuno obugambo oba bannamasaka mmwe mwe mubwogera bannabuddu. Nyina okuba nga nina ssente okugenda eyo, nyina okuba nga nina ssente. Ekigambo kiri nina, so si nyina. Tuyina okutuukawo ssaawa 6. Kigambo kiri tulina, naye mutera okukozesa tuyina. Oyina, oyina okuba nga, oyina, oyina okubeera nga ofuna ssente. Olina, so si oyina. Muyina okujja wano ssaawa 4. Mulina enju ya kayina. Bannabuddu mmwe mutera okwogera bwe mutyo. Mbagambye bwe mujjanga mu Busiro oba mu Kyaddondo, ffe tubalaba nga aboogera olulimi olufu, naye bwe mubeera eyo ewammwe kikola kitambula. Naye wano muyina ennyumba eza kayina. Kati bw'oyogera kayina nze mmanyi kalina, naye bw'ogenda kayina ekizibu kijja kuba kigonjoolwa nakalulu nakulonda. Okulonda kwaffe wano tukuba kalulu. Naye ekintu mwakifuula okulonda, Kuba kukuba kalulu, si kulonda. Omubaka waffe tayogera okuggyako okulonda. Omubaka waffe tayogera okuggyako kukuba kalulu, kukumukubako akalulu. Eyo yenjogera entuufu. N'ebigambo bingi bye twogera, naye nga ebiseera ebisinga buba bulagajjavu, ebimu tuba tubimanyi. Kati nga bakikwano mugifudde oba eringa ŋŋombo oba njogera. Kati abaana bamanyi kikwano, kikwano lulimi kyolwo ddala kikwano. Mutereeze abooluganda, mutereeze, ate nga kisobokera ddala. Tandikira ku ggwe. Nze mujja kunkoowa, nange sinze nti nsukkulumye mu lulimi, naye ate kyensobola nfuba. Ate bwe ndaba nga waliwo akoze ensobi, era mmugamba nti aa, wano tereezaamu, olulimi lutambula bwe luti. Ffe abaasooka okugamba ffe twasooka, so si ffe abaasooka. Ate ekyo kisaasaanye nnyo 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 nnyo, naye tusobola okutereeza singa twejjamu obugayaavu oba oliawo okujerega. Nze ndeka ndeka ndeka, siri muganda. Toli muganda, naye ate oluganda olukozesa, ate lulina bannyinirwo. Bw'oba okozesa olulimi oluganda, lufuba okulutereeza bw'olabawo abakutereezeza, kubanza ebiseera ebisinga oli bw'agamba ffe abasooka okwogera, nemugamba a si ffe abasooka, ffe tusooka. Kati oli nagamba nze ndeka munaye, nze olaba ndi muganda. Kituufu toli muganda, naye baba bakutereezezza, kkiriza bakutereeze. Ate bw'oba nga oyogedde, oyogera luganda, mwoyagadde okuyisa obubaka bwo omulala abuwulire. Kakati bw'oba nga olujolonze bw'otyo, obubaka ne bugaana okuvaayo obulungi, ate nga luganda lw'okozesezza, kuba kati nga nalinga nti kyalisinzeeko oba n'okozesa olulwo, abantu bategeere kyoyogera bwe luba nga kisoboka. Naye okozesezza luno, kkiriza bakutereeze mu nsobi, tubeere bakkakkamu mu nnimi z'abalala, era okkiriza okuwabulwa. Nammwe bannyinirwo mufube. Nayogera ku bayimbi, bayimbi mufube okutereeza olulimi, kubanga mmwe ennyimba zammwe zituuka wala nnyo nnyo nnyo, ate abaana ne batandika okukozesa ebigambo ebyo, naye nga eba njogera olumu, eba njogera ne bagigandawaza. Ekyo kiri ekituufu ne kiviirawo ddala. Kati emigigi emipya giba tegikyamanyi nti kyekino ekituufu, naye nga luyimba lusaasaanye. Kale ebigambo bingi, naye tufube. Abazadde, obulagajjavu olumu buteefiirayo, lumu n'okuzaala abaana nga tetunnatuuka. Omuzadde mwana tamanyi, kati anaasomesa atya gwe atamanyi? Ssaabasajja Kabaka wangaala.